nze ndi omu ku bantu abaala bafire utaaya era yajjanga ewaffe awaka nga mulenzi muto. Omwami omulala gwe nsaba mbalage kubanga nsaba nnyo mukoleko documentary nga Katonda tannamuyita ye mwami Alex Mukulu. Kamange nsaba oyimirire abantu bakulabe. Mwami Alex Mukulu oyo mu kiseera ekyo baali bavubuka bato, taata wange nga mulamu. Alex Mukulu Fire Bongo ne Lutaaya baali ba mukwano nnyo. Bavubuka abato abajjanga ewaffe mu biseera ebyo nga balinga Eddie Kenzo, nga bavubuka bato ddala ng'era tubalabanga famire. Noolwekyo bwe mbalaba nabo mpulira essanyu, nga bwe mbagambye oluvannyuma maama Nnaabagereka yannonda okukulembera ekisaakaate kye nga Nnaabagunjuzi w'ekisaakaate.